More of the three move what they get care of. We are planning a handover for you. Do you think we are planning a handover? No, we are not planning a handover. Bwati Brigadier Deo Sande omuduumizi w'enkambi y'amagye Masaka bwe yalabika ng'ayogerako mu lukungaana olwali lutegekeddwa abawagizi b'ekibiina kya NRM mu kitundu kino. Ebigambo bya Brigadier Sande byayogeza bangi obwama era n'amagye gaavaayo ne galaga obutali bumativu n'ebyo bye yali ayogedde. Kati munnamagye Meja General Mugisha Muntu era nga yaduumirako eggye ly'eggwanga naye avuddeyo okwegatta kw'abo abavumirira ebyo ebyayogerwa musajja mukulu ono. Muntu abadde mu kabuga k'Ennyende Masaka ng'ayogerako eri abawagizi be. Kati oli komanda w'amagye oyina uniform oyogera ebintu eby'okusanyusa abo abaliwo naye ate ebinyiiza abo abayingiramu talaba nti omuntu abanga talina magezi. Ono yeewunyiza n'engeri Sande gye yatuukamu ku ddala lya Brigadier. Kwaba ogenda kutuuka ku level ekyaliko ya Brigadier General kitegeeza nti oli muntu atendekebwa obulungi okumanya kiki kyoyogera kiki kyotayogera ate wa leo yasamula akama n'oyogera kyona ekikuzze mu mutwe kitegeeza ne rank gy'oliko tokisaanira. Ono kati asabye bannamasaka bamuwa obuwagizi bwabwe asobole okugogola amagye nga muntu akyamatiza ab'Ennyendo. Ye Joseph Kabuleta abadde mu kwezooba n'aba poliisi mu disitulikiti y'e Masindi ababadde bamutangira okukuba enkung'aana ze. Poliisi ebadde yagala Kabuleta yeesonyiwe ekibuga enkung'aana ze agenda azikube mu tawuni y'e Kirasa. Kabuleta apondoose n'asalawo agondera ebiragiro bya poliisi bw'atyo n'ayolekera Kirasa. Ekyennaku eno nayo poliisi ng'ekulembeddwamu DPC Vincent Irama temuganyiza kukuba lukungaana lwe. Aina kuya tumwe bunyo alimana bunyo romana omuka tunakumwa ka rurarie abari sege kurunga kuba oki tobede kwa tukija tukijwa hira tukijwa hira tukijwa hira kimu kuruma bunyo ro aise kwari ze mende ya bunyo halafu zarwa basi rada kumuite mihanda akali makenda halafu etaka. Kabuleta avudde mu mbeera n'atabukira abapoliisi bano era oluvannyuma n'asalawo ayolekere Kampala. I want to go and have lunch. Sorry. Please close the car. And do what? And go to let your driver take you to your car. Ngadde Kampala Kabuleta agenze asisinkana abawagizi be mu bitundu eby'enjawulo. Sente! Ate yakwatidde FDC bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga Patrick Amuriat olwaera asibye mu bitundu by'e Lango ng'awenja akalulu. Okwawukanako na bulijjo ku mulundi guno Amuriat akkiriziddwa okwogerako n'abawagizi be awatali kutaataaganyizibwa kw'amaanyi. Teso Lango Acholian Karamoja are the poorest parts of this country, so all of us live in poverty because we've been marginalized by this regime.